waliwo video Pastor Mugembe yafulumiza najirabyeko ne video tebadde nungi yatuswaziza nnyo ng'abalokole. Waliwo video efuluma ng'esinga ne nudes eza desire luzindo obubi obange esinga ne nudes eza abantu bonna bitwakalaba naddala singa ebevudde wa mulokole. Mbadde nsaba video eno mugirabe. I am a pastor. I have been here for over 10 years. All the girls that you see here are not born again. They are not. Yes, they accepted Christ, but they sleep with their boyfriends. They balimba. They lie. So nedda edanga n'abantu bamanyo gamba boligenda mu chacho jafuna omwala mbabbirako nayo teri. No wombe fo bwenja wulo Pastor Mugembe nsabo kutegeza nti VDA si nungi kufuruma kubanga tusoke tujetegereza ogambye nti ekifo kino kimazeemu emyaka 10 n'omusobyo bwobanga ekifo kimazeemu emyaka 10 n'omusobyo ng'obuulira enjiri ng'osomesa ng'osaba ng'owaaye kanisa nga weenenya ku lw'obubi bw'ekkanisa nga n'abantu bw'obasomesa Katonda ne Kristo n'omusaalaba n'omusaayi gwa Yesu Kristo we Nazareth, the blood of Jesus of Nazareth, then n'ojja n'owa ripooti ku kirasi ku baana b'osomesa ku ndiga z'osumba. Bandanga abantu balayitiridde World Church bonna b'olaba wano bafere bayaaye babbi. Kitegeeza gw'omusumba gw'olina obuzibu kubanga amafuta gava ku mutwe ne gakka wansi. Ekisooka, Yesu yatugamba mulabire ku nze kubanga nze ndi muteefu. Ne Paulo yagamba nti kale oba kisoboka mugoberere nze kubanga nze ngoberera Kristo. Abantu bagoberera by'oyogera oba by'okola nga gwe omusumba. By'okola ekiro, by'okola emisana, bwe bulamu bw'abakkiriza. Ate Katonda gwe tusinza, Pastor Mugembe, Katonda oyo ye Katonda nannyini nnimiro ajja ku mitingo omwaka guweddeko anoonye ekibala. Bagalatia 5:22. Naye bw'obanga ogamba nti ekkanisa yo ejjudde Bagalatia 5:19 kitegeeza kiggalewo ogituume pooko joyinti. Kubanga ekigambo light oba ekitangaala kiva ku ttabaaza ey'ebikondo 7. Ettabaaza eyo tugisanga mu Zaakaliya 4. Ettabaaza eyo tugisanga mu Zaakaliya 4 gye bayita menora era ndowooza mugiraba ekifaananyi kyayo mukirabaawo. Ettabaaza eyo gwe ye mwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu ayawulwamu ennimi 7 kye kitangaala. Ekitangaala ekyo ye ttabaaza ey'ebikondo 7 etuula ku ntebe ya Katonda. Revelations chapter 2:1 nti oyo Katonda akutte emyoyo 7 munyenye 7 n'ettabaaza ey'ebikondo 7. Ettabaaza eriko the spirit of knowledge, discernment n'ebirala yezala Galatians 5:22. Kati bw'ovaayo n'ogamba te kanisa yange abantu abalimu bayaaye babbi kitegeeza gw'oba n'obuzibu kubanga obasumbidde emyaka egisoba mu 10. Ogenda kukola solution ebeeremu nti bakole nga Aaroni ne Musa. Musa yakomawo ng'abantu bakoze ennyana yabagamba nti abakatonda mudde wano abasitaani ababayaali mudde wali ababayaali abadde eno ne bakawumpuli n'abatta bono ne basigalawo. Keera ku bakyo bagambe nti omwezi n'omubbi ayagala obwenzi n'omubbi awanika omukono atabwagala yeenenye abwagala afulumere munasigaza abantu babiri. Bw'osoma Ephesians chapter 4:11 ekulaga the qualities, the five qualities of a church. Abantu abo abataano babula mu kkanisa, ekkanisa egenda evunda mpola mpola. Pasita abeeramu, nabbi abeeramu, kabona abeeramu. Tuyina amakanisa mu Uganda ng'abasumba tebasula ku makanisa, basula waabwe ne bajja buzi. Kyokka ate original Bible n'enkola y'Ekiyudaaya eya Ibulayimu, Isaac ne Yakobo, kabona asula ku kkanisa. Kabona yeetikka ebibi by'abantu. Kabona yeegayirira Katonda ku lw'ebibi by'abantu. Kabona asiiba, kabona asaba. Kabona ne bw'ogenda ku kkanisa essaawa 11 ez'ekiro omusangawo, kubanga oyinza okuba ogenda kwetuga n'ojja n'okonkona ekkanisa ekiro nga kaana bwe yajja n'ebizibu n'omusangawo ng'atudde n'akuyamba. Naye kino kibuuza abasumba bwenna, singa omuntu ajja ekiro 7 ogw'ekiro ng'emizimu gimukubye anaakusangawo ku kkanisa? Singa nabbi w'obulimba ajja kusaba nga 11 okuloga ekkanisa anaakusangawo mu akawunti attacking? Lwaki bino byonna byonoonese? Bino byonna byonoonese kubanga
Psalms 15 terabikidde mu barokole. Kugamba abantu tubasisiriza busisiriza. Obuwala wala bw'oyogerako bunoonya basajja ate ojja kwekanga bunoonya gwe. Kubanga amazima naawe oba tolina mukyala. Bw'oba tolina mukyala ojja kwekanga ekkanisa Light of the World abawala abasingamu bonna banoonya pastor nga bonna awasaba ajja kudduka. Awo kitegeeza oga nti owa Katonda dde wano owa Setaani owa Bayalia owa Lucifer dde wali abagenda bagende basigalewo batono kubanga Katonda teyatutuma bantu yatutuma myoyo. Bw'osoma Psalms 137 verse 5 to verse 6 ekulaga lwaki amakanisa gongedde okwonooneka. Amakanisa g'omu Uganda gye mmanyi we nkulidde gaakya wa Israel. Tetuwaayo ku sente za Isirayeri, tetufaayo kusoma Torah scriptures. Torah scriptures ye Genesis 1 paka kujepa ye Genesis paka ku Deuteronomy, ebitabo bya Moses, ebitabo by'obunnabbi, Old Testament tugatako ne New Testament. Chokanga bw'osoma Genesis chapter 1 ye Revelations 21 oba 22 byonna bikwatagana. Bayibuli egamba mu Psalms 137 nti bwe nnaakwerabira Yerusaalemu emikono gyange gijja kunafuwa n'olulimi lwange lujja kwesibira mu kamwa kange. Kubanga omusingi gw'obulokozi bw'otoyagala kkanisa eyonooneke mbanyi enkola za Isirayeri. Waayo sente mu kibuga Yerusaalemu. Ekkanisa z'abalokole mmekezi waayo sente mu Yerusaalemu. Kati kitegeeza tugenda kufiirwa ekibuga ekiri mu Revelations 21 ekibuga ekya mwe mugamba mwe mwafuuka Abaisirayeri ky'ovolaba ekkanisa zijjudde ababbi abafere. Bw'oba oyagala omufere wano nga pasita bwe yagambye bugingo Mugembe omusanga ku kkanisa z'abalokole. Obuyaaya obujjudde lwaki tetutegedde musingi. Ekkanisa eyogerwako mu Revelations 21 ky'ekibuga Yerusaalemu kiriko emiryango 12 kiriko enzigi 12 kiriko amayinja 12 nga gawandiikiddwako amannya g'abaana ba Yakobo bonna okuva ku Lawubeeni okutuuka ku Benyamini. Era ojja kusanga abalokole tebabimanyi ate baagala kubimanya. So Pastor Mugembe, mbadde nkwegayirira ababbi n'abafere gw'obasibyemu keera ku makya ogambe nti ababbi n'abayaayi abaagala ababwagala mufulume abasigalamu mwenenye fena tweyongereyo. Byetukugamba nange mbyegamba n'omulala abyegamba kubanga bano ab'ensi bafuna obudde okwogera ebyabwe bebaagadde. Fena tutafuna budde kweyogerako ng'abalokoli ne tusigalawo nga twekwese ne twonooneka. Mukama bawe omukisa.